Ngono ya wangu la kaluko kwa kansala wali mchibuga amakula enansa. Na bantu enansa natuwa tumira koe datu wagala nyoba mkwano. Neko labe kumbela mama samu je wangu lidemu okujaguza wade yaba dago banange. Katoe kumama samu nesanyu lialimu. Kana mtaka vudemu baas rangi lido vudenga bucha. Mata round 10 kumacha ata round 5. Tu wademu mbela. Ngati tuli mu campaigns as a scientific ate ngati tukola somoze bokulala kwe kwa bannaffe abazze bakwatibwa tubeera ku bunkenke bingi nti tuli ba oba NUP babadde batukijjanya batunona mayumba kuba bannange bonna bendi nabo wano bonna be nesimbyewo nabo wano tebaliiwo right now. Ba opponents balina bakubye range nga y'amaanyi nnyo nga kiba kizibu unless otherwise naye nga bibaawo byo tebisobola kubula. Nandigambye good enough though it's not good tubadde tetukola tuli ffe tukyali mu quarantine by the way. Naye nga kirungi nti tubadde akalulu akavuddemu batulangiridde obudde nga bukya ata round 10 kumakya ata round 5 tubadde mu mbeera nga tuli mu campaigns as a scientific ate nga tetukola kwe kwa bannaffe abazze bakwatibwa tubeera ku bunkenke bingi nti tuli ba NUP babadde batukijjanya batunona mayumba kuba bannange bonna bendi nabo wano bonna be nesimbyewo nabo wano tebaliiwo right now. Ba opponents balina bakubye range nga y'amaanyi nnyo nga kiba unless otherwise naye nga bibaawo byo tebisobola kubula. Nandigambye good enough though it's not good tubadde tetukola tuli ffe tukyali mu quarantine by the way naye nga kirungi nti tubadde tubize naye nga tekirina bwe kikonviniensi nga mirimu gyange gya office just in case ate na comedy biri ebintu oba sketsobola okufunayo olwolunaku olwonna lwonna oba oluli free okushootinga n'atambula. Tugambe nti okuba ng'oli comedian Mama Sam waliwo ekyakututte kyakontributinze percent ki eriwo obuwanguzi bwo? Sijja kugamba nti ekyo naye abantu babadde bamanyi kituufu naye ng'okuleka ekyo si buli nti eyeesimbyewo nti gwe bamanyi nti bamuwadde for example. Okay, all right. Oh, yabadde Mama Samu, congratulations, darling. We balikwanga ate wabadde mukyala ngwanguli okunywa mu banno akendo. Program wetu wetu mdendi tashabik Facebook, Twitter, Instagram. Atenga GoTV, sasula GoTV Max. Kose chokunywa mkama na yamba.